Hello. Tuli kukubo lya kukola YouTube channel zaffe. Paka vibato sasula. Paka vibato sasula. YouTube. Wabula tuwala gana. Tugenda kuva ku YouTube. Tukole ku TikTok. Tukole ku Instagram. Pola mpola wetitu. Na video yaffe yo ku YouTube. Tugenda kulaba. Butia makuba ya video. Getuita ku uploading a video. Kumele soko jwa kujano mu files. Uja kuja wa mufailuzi, ogena mu videos. Wafune video yone kusanyu siza. Ujikuwa temu voti. Unige share. Unige share YouTube. Baja kubanga pa kutuwala avu. Ujo same title. Jo ya gara. Title yona, jo ya gara. Katu same chino. YouTube wano netunyigawo oba olonda thumbnail oba ekifaananyi ky'oba oyagala kirabikire ku video yeeyo kati oba onyigawo nojja olonda ekifaananyi tugeze tukozese kiriwa like that tugeze ng'ekyo. Tugeze ngecho ngotinyiga nga sigenda ko ngonyiga next video ebera ye uploading ero bogiraba ebera ekola upload.